Hi, ebintu ebimu nze sitera byogerako. Ebintu ebimu bintuukako. N'ebimpitako weswi nga sitegedde engeri ya byogerako. Naye n'ensigala nga mbyewuunya. Jjo nadde ku ofiisi yange awo, Infotrust Poverty Consultants. Awo ku ofiisi yange eri e Kamwokya. Mpi ne rubiizi awo ng'okkirira. Omwana muwala atiba bw'ati n'ajja mu ofiisi yange. Madamu kwetaaga njaga kwogerako naawe. Konze ono mulungi omweru bwati kalala. Azze kugula ttaka lyaka muteekewa. Muteekewa. Nintandika okukeberakebera mu ploti zange ez'ebbeeyi. Ngamba ndowooza kamutwale kirwano kuza miliyoni z'ebina kirage. Omukaga agenda muteekamu ssente oba yennyini azirina ng'ennyirira yeeyo. Naye omuwala nasanga alina ensonga ze. Nangamba yali wano ku TikTok ng'akola content we. Wakusagaza kabina, kunyeenya, kuzina. Sejjaaka we yamusanga, omusajja omufumbo omubalagavu. Atayagala kikona ku famire ye. N'amwegomba. N'amuwa amateeka n'okukwakulizo. Kwagadde ngenda abeera naawe. Ngenda kuwa buli kimu kye weetaaga kye saagala kumpostinga kabinako sikulinako buzibu naye ebyange ngenda kuliira mu mukutu omwana n'agamba ate buzibu kikasooba ngompa ssente ne babeerawo omwaka ne gugenda ate olubuto nga terugwamu omusajja n'agamba speed biri lujemu n'alujjamu nga baddamu beeyagala beeyagala speed biri olwokubi lugenze kunalo olugyemu kati wetwayogeredde ng'olubuto lwaku lwakusatu n'angamba mukazi munange nga nkooye okugyamu embuto naye sponsa abadde akikola nnyo siina kye neetaaga n'atakimpa naye ensonga ezikwatagana ku famire ye tayagala amukyankalanya kati either nzigyamu olubuto oba relationship ngivaamu yangambye bwe nsigaza omwana siriddamu muwuliza ate ajja ku makinga sure nti n'omwana simuzaala kubanga yeetazaala bbali n'enzikubamu ne zaaka amagezi nga ngaalina ag'omuwa awo najuza omusindika mu bagoddizi ba wano bamuwa amagezi kubanga nze nga sirina kati nkuwe magezi ki nti lujeemu nti lulekeemu nti kolaki kubanga weeyitidde obwa single mother. Weeyitidde obwa single mother. Obutali bubi naye can you afford. Ate omusajja agambye agenda abantu abamu they are very serious when it comes to their families. They can use you as much as they can but they won't let you. They won't ever let you disturb their families. Kati awo muwe magezi ki? Badia, nange munyambeko. Abawala abamu muli wano munyeenya bubina. Munyenye obubina nga ye content gumukola. Ekituufu mugenda ku attracting abasajja. Naye mujafuna n'ebizibu. Kubanga abasajja bubaagala bantu bali babagattako. Akabina ffena obubina tubulina tubutuulako wano ewaffe. Ate n'abasajja baffe bakimanyi nti tubulina. Naye kabina akoyongeddeko ki mukazi munnange? Oyongeddeko ki? Bukasagaza busagazi mukwano ky'olinawo? Kisobola obutakola. Sembere ewe betuseewo ng'olina ka plot com Infotrust Property Consultant. Togamba nti kanka tunde ntandike ka business. Kwa business gy'obaddewo nawe yakusagaza kabina. Kati oli lubuto n'akasagaza oli lubuto. Ate omusajja n'akugisaamu olubuto olusooka era n'okunemba n'ofuna olwokubiri. Omusajja n'agamba ajjamu olubuto. Naawe no. Nange mumpe ku magezi bwana nange nnemwa. Nnemwa mukyala bw'obanga ky'olinawo kabina kakusagaza busagaza njagala ojjukire nti abakyala abafumbo balina obubina babbaawa bwe basula babulabako naye ne baagalako kubuna obwa street kati bw'obanga kabina kokka ky'olinawo kisobola obutayamba